Ochatu kuze burunji nyo, gwe mukwano gwange ye waddeyo, nokiriza okulaba nti otambula na fena tama cha aguru na kuruwa lero. Wakati mukongera kubanga tweke nenya, wamuno kubanga tweye tegereza, nteka teka na mutayika, ezensi nga wefana na jebutu ukide mukwano macha aguru na kuruwa lero. Nkutute kone wa musajja mukuru kabwe jumbira bamita Volodymyr Zelensky na mazo kubanga bwati avuddeyo na wanja girensi abagami nti bannange tuve mbintu byokwesudia tuve mu kusinika ebinnyo tuve mu kuwanika obuwanisa emitwe naye mujje mu nyambe ebisajja bintwala ebyaddala Volodymyr Zelensky bwati atuse n'okuuza ku munyi n'agamba mumanye kiri mu bitundu ebya Donetsk Post Republic mukimanyi nti ebitundu byange bibiri bisululira okubanga bitwalibwa abasajja bana abalabbayi abagambye nti mujje mu nyambe sisobola kubanga ngumiikiriza embeera oba oli awo eruwo olunaku olwaleero ejjudde ebikankano ng'essaawa yonna abasajja bali layikire okubanga bwe batyo nno bampamba njagala nkutegeeze ggwe akyatambudde ne KSO nti ekituufu kiri nti birungi si birungi mu matwala ga Donetsk Post Republic ng'ebitundu eby'eggwanga erya Ukraine omusajja omurussia ayongedde okubanga bwatyo nno mukwano gwange abitaddeko tabo etali ya mulembe n'akamu n'akettondo abitunuuliza embeera efaanana n'okubanga sinya yangu na kamuna ketondo yeyongedde okubanga bwetyo eyoleka ebintu nti obooli awo tebitambula bulungi naddala majage gwanga erya Ukraine okusinzira ku bulamu nga ebufaanana mukwano gwange mu kiseera kino Volodymyr Zelensky atulipootingira n'agamba Ukrainian troops in extremely difficult situation in 2DP our areas eyo message nkiddamu nti evudde musajja mukulu Volodymyr Zelensky yavuddeyo kutuuka okubanga mukwano gwange atubuulirako ku mbeera bwe ekyonno mukwano gwange nga bwe mutambulidde atugambye nti ekituufu ekiriwo olunaku olwaleero embeera tentambulira bulungi embeera sinnyangu n'akamu n'akettondo obulamu bwongedde okubanga bukaluba abasajja bandi bize abasajja bantwala obulamu ekyamazima bufaanana okubanga tebuwomesa nakabululo the situation the front line remains extremely difficult embeera waliri mu ddwaniro eyongera okubanga bweti ebijja bubize asonga n'amagye gange buli kadde alipoota zibandeetera aziraga nti omusajja manyiddwa nga omurussia vibe just today ate obudde buno tekyasoboka amagye gange geetaaga byuma eby'omulembe nnyo atwetaaga n'olukusa olwa long range strikes nga tweyambisa ebyokulwanyisa abasajja bakulu bano abazungu measles mwazitwa naye zeebase temutukkiriza musajja kubanga tumukubira wala bwe tugamba nti tumale ga musemberi asemberera buli kadda tukyankalanye ne air power ye asoose nga mutuganya ne tusinzira ebule n'ebuya ne tuweereza ebizuka omusajja ajja tuuka okubanga ne bwati afukamirako naye akadde ke mututaddemu kana ak'okulaba nga buli kimu kyonna kyakwegayirira omusajja n'atuuka okubanga kkuba naye ng'ekyamazima eky'okozesa okumuddiza ng'okirina naye nga tokirinaako obaolyawo olukusa ekyo kituluma nnyo ffe ng'ab'eggwanga lya Ukraine kino nno kireetedde musajja mukulu kabwejumbira Volodymyr Zelensky okuba nga bwati akaabira ddala n'agamba bwe nnaabasiyambiddwa ekyamazima mukama Katonda alibalaba emisana n'ekiro naye bwe obulamu omusajja mukulu akkiriza nti ebyaddala bwemukaluubiridde nnyo bw'otuuka okubanga lwakiri otunuulira ebitundu Zelensky by'asinze okubanga bwatyo ataddeko essira agamba by'ebitundu ebyo ebirimu amagye naye nga tegakyamala kimala amagye gano tegakyamala amagye gano tegakyawera bulungi naye nga ate byonna biri mu Donetsk People's Republic omusajja omurussia gyayongedde okubanga bwatyo mukwano gwange yeefunyiridde nnyo okuyaayaana okubanga bwatyo mukwano gwange atwalayo akugamba musajja mukulu the situation the front line remains extremely difficult tulipooting the heavy fighting takes place every day in the Krakhovo and the Pohorovsky direction is there. Byebitundu ebyo ebibiri omusajja omurussia byasuulirira okubanga bwatyo mukwano gwange awamba byasuulirira okubanga ateeka mu nkwawa ze ekinu kye bayita Krakhovo ekyo nno abasajja b'eggwanga lya Ukraine bakyagala bubi nnyo era nga bagamba mukama Katonda wabagerera omuyaye n'atuuka okubanga bwatyo akibatwalako kajja kubanga kaweddemu ate Krakhovo yadde otegedde nti abasajja ba Ukraine bamwetaaga nnyo naye ate ekinu kye bayita Pohorovsky ate ekyo bakiyaayaanira nnyo
Bukurevu sikuru mtu chitakura sinuara miriski gona manya gata geze chitundu chechimu ngabu uraba bakumuti nti umusajja yama nyiduanga mkwanu guango wa Ukraine buatu batu koku banga amuita kaine chitundu chivata Bukurevu siki ate yo umusajja mkuru umrasa chitakura sinuara miriski katibie bitundu evionga jibutu ukidama chaguru na kuru kutano mkuburi dekonti abasajja babi kanuri damaso baga amante evyo ebanga tunamalanga itunabituara mondo egenda kuongera kubanga seke bukira ddala mu matwale gw'omusajja Zelensky bwatyo nakoze video address Zelensky mwasinzidde kubanga wanjagira mawanga g'abazungu omanyako yakasoma nti bw'okola video etambula nnyo nti nze nga Volodymyr Zelensky bwembaako video gyempisa ba Biden bajja kubanga bajifuna abasajja bakulu bani bastama bajja kujifuna ba Olaf Scholz bajja kujifuna abasajja ba Emmanuel Macron bajja kujiraba bo banajiraba ne balabo buyini ko bundi ku mutima ate bajja kulema kubanga basitukiramu okujjo kubanga bambera okujjo kubanga lwakiri banyamba okunta asamu buyini ke buno bwendemo mu budde buno naye kitali kya basajja bantu ala commander in chief Alexandre Sirisikeye atuso kwa di meeting Agamba, the troops being sent front line lack of training. Nte chidala chidi nti na Amagye gaffe genyini simatende kechimala katuwe mutatuyamba kutuwa byuma netuwa ne byuma nga bitono sebimala na Amagye asinga simatende kechimala chadala omusajja mukuru atutwala wanukati zika maru kutegeza Sheikh Haruna omusajja omusomi wedduwa kayinga ali mu bitundu bye Busoga ojja kubanga omusanga mu bitundu eyo mukwano gwange bye yidinda ajatuko kubanga natula mukwano gwange nabeeranga bwati atufaako kutujjanjaba tujjanjaba bichi ono siwa kabotongo siwa sukali nedda babo wabula endwadde zonna ezitategereka bulungi obulamu obutategereka bulungi byajja bitya lwaki buli kadde ndoto ebirooto webite lwaki nsanga bino lwaki bino byendaba abaana ne basulanga bameketa manyo basula bawunono libwawogana olyazuku katuyanye obulamu bayitamu si bulungi weetaaga okubanga otaasa famire yo n'emirimu gyo bwe gityo buli ky'otandika kyekifa buli mulimu gw'ofuna okukozesa ate gye bakugobaganya n'ebirala bingi lwaki gwale meredde okubanga olinnya ku ndeego kufuluma kikye kiri awo kati abasajja bakugamba nti janguwa ne jinja tusobole okubanga tukolako emikolo ono Sheikh Haruna nkukakasa nti akusa nzijanjaba ya busiraamu gwe kitabo Kulani kyolaba ekyo n'olabanga kya bulijjo ate ekyakozesa mukwano gwange okukulaga nti ajojobya amalugago n'amasitaani agatera okuba nti gakyankalanya obulamu bw'abantu enamba z'essimu funa ne ku WhatsApp kwali mwogera ensonga obulamu bujja kubanga bukyuka nga Mukama Katonda ye mubezi nga oboli yao kutasibwako aisiriza ko Sheikh Haruna omusado we yidinda kale tuolekere abirenga bwati mukwano gwanga akola kyategeera Ukraine kulembera omusajja manyiddwa nga Volodymyr Zelensky bwetu bwetu solo na ku lokutano nge buyana bwetu solo na ku rwalero kuba si kyakyale gambe ekintu kimu abanange mujje mutuyambe abasajja batutwala so birungi si birungi oyo watu kiro okuvayo na agamba nti ekyamazima situation is extremely difficult omanye ekitundu bana atera okubanga bakitwala okyali ku lutimbo lwa KSO